Weewaawo kino njagala okukibagamba, teri musawo asumulula lubaalewo nga lubaalewo takkiriza. Bangi bakoze emikolo egy'okubasumulula, bakutumye enkata, bakutumye ekisubi. Okitegedde, musumulula lubaale. Teri musawo asobola kusumulula lubaale wa kika ekyo nga lubaale we si yasazeewo, wabula kiri engeri bbiri. Waliwo okusumululwa kwa lubaale, waliwo okusumululwa kw'embeera oba okusumululwa kw'emirimo. Oyinza okugenda ku musawo n'akugamba nti ojja kuleeta ekisubi n'enkata oba n'omuguwa gw'olonze, okitegedde, ojje tukusumulule. Ogenda onnondere n'akayinja mu masaŋŋanzira, ojje tukusumulule. Oba tukusumululiddewo oba tunakusumulira mu kitooke kya gonja, kyonna kye kiri. Okwate okusumulula kulala. Awo omuntu asumululwa, kubanga mulimu omuntu agenda ku musawo nga tebataganjudde nnyo mpewo biki, nga tebannaba bitaganjula, ng'era si gwe mulamu ogwamututte. Jjajja sikola ne bamutuma ekisubi n'enkata, jjajja n'amusumulula, oba mu ngeri yonna gy'amusumuluddemu, omuzzukulu n'addayo n'akikuba. Kati ate ye nsumulula ndala, ndi ku mpewo. Teri musawo asobola kusumulula mpewo ng'empewo si ze zisazeewo zisumululwe. Lwaki? Empewo mu kweraga nti baazisiba ku mutwe gwo, mmwe mwennyini mmwe muba mwazeesibira. Okitegedde? Mmwe muba mwazeesibira. Ekyo kiba kyakolebwa bali b'otaalaba, bajjajjaabo oba bassengaabo, mwe nga mukyali bato. Olwatuuka nga kitaawo empewo zimusumbuwa. Zimusumbuwa biki? Zimubuzizzaako amaka biki. Atambudde ye tabyagala, tayagala kusamira. Agenze asabye omusawo nti nsaba kunsibira ki? Mpewo. Asanze abasawo bano abatatya lubaale, amutumye ebikozesebwa, lubaale bamusibye. Omukolo ogwo gw'okusiba lubaale baba tebasibye mpewo, ziba zisigaddewo, wabula zo zeddira mu nkoola nga zeesekera ne zimutenda busiru. Wabula ziteeka ekitiibwa mu mukolo ogukoleddwa. Teri musawo wano asobola kuddira mpewo, bungi bwazo, kibinja kyazo, empewo, n'addira n'azikwata n'azisiba n'aziteeka mu katu n'akugamba nti nzisibye, genda. Okitegedde? Wabula omukolo ogukuleese, jjajjaawo asooka n'atunuulira ekimpemempeme kye baazaala ne bakuza ne bakireera ne kikula, n'alaba ebirowoozo bye kiteesa. Olukiiko ne lutuula mu mpewo, agamba nti Kiwanuka, omuzzukulu yeekanamye alabika ku mulembe gwe, tetugenda kuvaayo, nti ate ogubadde ateesa mbu kutusiba. Agamba kale bw'aba agambye kutusiba, kale tujja mulindira mu kkoona, agenda akola omukolo. Ng'okeera ku makya musawo yakutumya ebintu, ng'ogenda nga mukola omukolo ogw'okusiba. Oba tosibye lubaale oba osibye, ekyo tukiyita kikolwa. Ekigambo ne kiba. Ofukamidde ku nnyonjo y'omusawo, nsaba tusibe empewo zino, nze sijja zisobola. Ekigambo kivuddemu ekikolwa. So oba tokoze mukolo gusibye lubaale. Kaakati lubaale bw'omala okwatula nti nkusibye, omusawo n'akola emikolo, akuwadde n'eddagala olinaabye, olinyookezza, akusaze n'eddagala. Teri ddagala lisobola kuziyiza lubaale kujja mu mubiri gwo nga balikusaze, waakiri takkubise mmotoka, naye akuleka era n'akuwangaaza, n'ateega omugigi gwe mugenda okuleka. Munfuna? Kaakati gwe ngodde waka nsibye lubaale. Lubaale kyakolanga akuwa. Lubaale takaayana, kuba lubaale taggwaawo, lubaale yaliwo. Ffe baana, ffe tuzaalibwa ne tufa, ate tukyazaala abalala n'abalala bakyameruka. Lubaale ye abeerawo era ye yaliwo. Okitegedde?
ye yaliwo era waakubeerawo era akyaliwo era alibaawo. Kati gwe wayatudde nti wamusibye Lubaale takaayana. Kati gwe woolabira nti Lubaale ddala namusiba, ogenda okulaba emirimu obadde osobola ali obumwanyi ng'otondawo n'akalima akalala ng'otondawo paati endala ne Kampala eyo ng'ofunayo ettabi. Okitegedde ng'obusente bujja. Naye Lubaale wali era akulondoola era yakuuma tofuna n'akisidenti. Okitegedde. Naye Lubaale agamba ekimpemeggu kino ekikolwa kikikoze alitwaŋŋanga tuli musimbyayo ekitooke. Kwe kusiiwuuka kwe mulaba ennaku zino oli n'agamba nnoonya Lubaale, nnoonyezza Lubaale, kyaŋŋamba kyenkola, nenkola kino nenkola kiri, nenkola kino nenkola kiri, ndoota neegatta na bisolo, Kabaka tambuulira kituufu, empewo zennimba bulimbi, zikola zitya? Empewo zisalawo ne zoogera mu lukiiko lwazo nti aliddawo tulimutagaza. Tulimutagaza naye aliba mwana wa mwana okutuzuulamu ekituufu ku kitammwe kyakoze. Atusibye, tubadde baakunywa ku twenge, tubadde baakulyanga embuzi, ente, ebijjulo, tubadde baakukyazanga abantu b'ensi eno. Atusibye. Okitegedde. Ekigambo kifuuka ekikolwa. Naye Lubaale teri musawo asobola kusiba. Omanyi amayembe ge muyina mu kika? Omanyi obunene bwago n'obuzito? Muwanga omumanyi? Walumba omumanyi? Abalongo bamanyi? Kiwanuka omumanyi? Omusawo asobola okukwata amaanyi ago n'agateekamu kasuwa? Muleke kulimbibwa. Ekigambo ky'ova nakyewaka ebiseera ebisinga Lubaale kwatambulira. Okitegedde. Lubaale bw'akugamba nti oyo omuwala togenda naye maaso n'ogaana, ebiseera ebisinga Lubaale atambulira ku ky'oyagala. N'addamu n'akulabula n'agga nti akawala tetukaagala, n'olemezaako. Okitegeera. Ebiseera ebisinga ng'akuleka nga mugenda mwenna mu maaso, olaba kugenda mu maaso kuzaala abaana bayiikandusu, maka mubeera temutegeeragana, kuyombagana, omukyala omukutte n'omusajja, biki biki, mukazi mwenzi ayendedde mu maka, naye nga waliyo ekyakugambibwa emyaka 7 emabega n'okivaako. Ebiseera ebisinga Lubaale agenda n'agamba nti twagala byaffe, tetukyayagala odde mu kibuga, n'ogaana n'odda mu kibuga. Lubaale era atuuka n'akuvaako n'agamba kale genda mu maaso n'ebyoyagala. N'akutagaza tujja mutagaza, ajja bikola naye talibifunamu. Kati kyekyo kye mbagamba ne mu kusiba Lubaale. Lubaale atambulira ku ky'oyagala. Kyokka ate eriyo Lubaale ng'omulembe ogwo yajja nga ne bw'osiba ne bw'oziyiza oyo naye waali. Nga ne bwe mukola emikolo egiri gitya kwogwo omulembe Lubaale yalayira. Teri kirituzza mabega. Twasuulibwa emyaka 10 emabega. Teri. Era nga buli musawo yeejinga ku Lubaale oyo afuna obuzibu. Oyo Lubaale naye waali ajja n'ekirayiro. Naye si buli Lubaale nti ajja n'ekirayiro. Mulimu Lubaale ajja n'abaterawo obubonero nti tubabanja. Ne mukeera ne muteesa tugende tusibe Lubaale. Oyo Lubaale abalekera endowooza zammwe. Kyokka ate eriyo Lubaale ye akulembeza ekirayiro nti kaabe mwana wa mwana. Teri tuzza mabega, tetudda mabega. Oyo waali. Era mummwe mwe muli nga wagezaako n'obutaabutanya ku kino n'ogezaagezaako kino ne bigaana. Mwe bali. Wagendako mu kyaki n'olokoka, waliko omusiraamu n'osaba oba mu kyaki ng'osabira ebintu ebikuliko bikuveeko ne bigaana. Eriyo Lubaale nga ye tazzibwa mabega, ng'okwogwo omulembe ojja musamira oba oyagala oba toyagala ne bw'onoosigala bw'omu. Wakiri okutuusa ku siteepu ey'okusabiriza. Oyo waali. Kati oli Lubaale gwe mbadde mbagambako ye Lubaale ajja n'abaterawo obubonero nti muyina ebbanja mu kika lyalekebwawo bakitammwe. Okitegedde. Oyo endowooza zammwe zisobola bulungi nnyo okwongerayo ebbanga erya Lubaale oyo ne mugaana omusamira ne musalawo
okubonaabona n'emigongo n'endwadde, okulumizibwa amabega, kansa, bipuleesa, biki. Mufe endwadde ya puleesa ng'ewammwe musikira nsikire, kabootongo taggwa mu nnyumba. Okulwala endwadde z'ekyama teziggwa mu nnyumba. Okubulwa amazzi mu bukyala, okumera ensundo mu bukyala, okusiiyibwa mu bukyala, okubundula amazzi agatakoma wadde toli ku famire, ebikulukuto, obutaganja, obutafumbirwa, obutawasa, endwadde, okumera ebisusu ebibi nga bye bifumbekedde mu nju omwo, muziika nnyo, wayitawo ebbanga ttono ewammwe nga wabeerayo okuziikaziika. Kati oyo Lubaale bajjajjammwe nga bajja bamwongerayo, najja nga azze mu bulungi n'abalaga tubanja, ne mukeera ne muteesa ne mugenda ku musawo tumusibe, nakkiriza. N'asalawo n'agamba nti bwe baliba bategedde balikola, ne yeesirikira. N'omulala najja naye n'ayongezaayo ebbanga era ne yeesirikira. Okitegedde? Kakati mu mbeera eyo bwe kityo bwe kiri, era njagala ekintu kino mukitegeere bulungi, mukikengukemu bulungi nti ensonga z'empewo ensonga z'empewo teziba za kusaagiramu, ate olina okumanya n'okuzuula n'okulwana okulaba nga weezuula. Ki kyendi? Kyendi kigamba ki? Baakisuula ddi? Lubaale ono nina munonooleza mu ggwanga ki? Ntudde mu maanyi ki? Mandwa ki ekulembedde? Bwe mba mpadde Ddungu eŋŋombe, ddala ddala Ddungu yakulembedde? Oyinza okuwa Ddungu eŋŋombe naye nga Mukasa yakulembedde, naye nga obukugu bubuzeemu n'ojja oteekerera nnamba 4 naye nga nnamba emu omulese. Waawo kangende muka odiyo akaddako twongere okulambulwa ensonga eno. Yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.